program zula mazima ku channel ya Fea Zula Mazima Express wetu tunatena na kulwa lero jukira na bagamba ntino tuino kudayo ku chalo mpaza chalo ji chalo mubanda mubanda oluvanyi malwena ku biri zera oluvanyi malwena ku biri tusazeo ne tukoma one tulabanga tuino kugusa ensonga zo mu chalo no iya tuino kugusa ensonga zo mu chalo no muchara wanga omula wote muchara wa ku chalo wa ku chalo tabanyira we bat naye ku chalo muri sawo nyo Ona bana abantu bokuchalo nna sibe mviri zimu kumalo mwaka mulamba nga sibe mviri mviri tazikizolwa ki mumba musibe mviri zimu kumalo mwaka mulamba sibe mviri zimu ensonge mfuna sibe mviri ene malake emya mu mwaka no sibe mu mirundi emeka esatu esatu obiri ngofunza kusinzira ku mfuna wale wame watu tuwatuze ndimo at least ndaba mchara ajja kwa bulungi katugezeko naye omwami Emanje ile tusanza asigiyo katikuze no Na katusobira ntino ajia kukiriza kuogira kona fe Tularo chuchara kuprogramu ya fe Zula mazima abantabali Oman, abantabali Abu Dhabi, abantabali Qatar Abantabali Kuwait, abantabali wana Jemoli Abantabali Jordan, IPD, Jordan, Team Oman, Team Qatar, Team Abu Dhabi, Team UAE, Team Free Wi-Fi Mbagala nyo, Team Stolen Wi-Fi, Team Watching from Toilets, Team Watching from Bathrooms Mbagala nyo nyo Team here Uganda, Team Struggle, I love you so much, just be patient Time is coming. Mwena mwena, and Team NRM, I salute you. Be patient, your time is still on. Mwena mwena, jibala, asinze, kasu yule no, unera police tegia kumvula. Yaku no, police, sima nje mwenja gaza, anyway, ne tuja chiku kusabara bara kabisa. Tucha ne, mutasu kwa Derek, nchari umaru kakande, program, kasu kemba tuwale kuko flashback, katini nyo, mutasu kwa labantu kwa vagamba, tuwale nyo flashback, flashback katini nyo, kubala gako, ensonga mchalo no, boyangambo, buzibu kwe, deno mwami, potuwa katini nyo program ya fegi yava mumanyo songa jetuliko odeno oluvanyuma tuje tulabe omwami ono chicha yogera ye first husband bagamba the first cut is the deepest yeah tulabe kola kolans be msonga za chisenge ngato kuse eh ah ah osoka kukuta ero mala kulia no lyokofu na mayi Unasa nyokusekera mu byennaku kakati mukwano ono bye what up ebiche byaliwo omaze okunoba buzibuki na daeka iwa mkadde nentula nembeerawo ngera bomanyi bwe tutekanya kano bwe tubeerawo ne mukadde bwe tubeerawo ne tutyo natuka ekiseera nengwa mukwano n'omwami mchi omulala siga mamu yali tajira yali asobola naye Jatu kange selo rubu nga guwulia Omtima teguko lashi Teguli yo elanga toguli na Nengamba Nitusoka natubao Nitudamu netubao Bwetu wabe la wechi sela chatu uka Umuami na atabuka Yali haina haka sente Kasente kagenda kaguao Yono umuami umupia Umpia Kati haka sente kagenda kaguao Nata niko kungambo Labi kwa inane chi Echi zibu Kubanga akasente kani kagenda kakulachi. Kagwawo. Nemugamba. Kichote chiko ilalikiriza. Mini mujiba avu chi. Buli jojifa. Nejisente mugenya achala na akulachi. Na achalu. Na agenda. Jakutuke chisera akulachi. Akomewo. Na ngasoka na aguma. Ngero wa mtu wa yagalo mtu. Daina chenina. Kati na aguma antia kumchala kugemba denja gala. Kati kwa chitai socho chibandechi. Because mchala ya ngambie. Iye gugugwa ya gala. Taya itakiriza kufawana. Sema ni magezi genyeza kukula. Kupa kenta ambu diku. Mpozi nga mga inza kumusayari kumagezi marala. Nenze kati mpuli ranga nenyi idua. Sina cha kukula. Ngo mkazo cha mwagala. Mkazi mwagala. Nechi sila nechi uo cha amani. Mwagenda kebali. Usuru kwa ya no mkazi. Atitu sagala achimanyi. Niyake uobila na ye. Na amani gabula. Kana makagi ngambi eno mdumazi mbanga mbuna. Mkwa puloka. Gegano sewa. Gano getuwa zimanga tuli fenda na hilo getuwa yamala ukutuka nala mbutufu nga sikora nga sisana katunze kambuze olimu wala muku olimu wala mutu wachitegira na hilo kusinzira kubifana nyibyo wandaze wali nyibyo mwami mwami mkulu muko wakusinga kulu wachi wafungiro mwami mkulu muka wakusinga nani naroo za nchavami ya wakulu Beba ina moba kumpise zogu ntu. Oba beba tegele koko. Beba tegele kikako. Na ye mama kuli kutomera. Mm.
ze flashback za fe so mulabye obuzibu omukyalo ono bwalimu nyawo etulaba nga makago musajja laba makago agaleka nga musajja alina kuleka amakagano zesigamu miru era siga egomba nsookera ku makya nendagira kusukula kubanga olwegyo nze nakola ki nata natera ddala bakyala baleese ne bamulemererwa ne bamala nebo ne bakola ki ne bagenda olw'embeera ze nange bwente bwe siga egomba kola ki gaddamu era siga egombera ddala. Ok, katulabe omwami abajaale twagana ebibi twaba onsinga naye baleero tuli bada mukisa nti nno alabika jja abeeno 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 baani abo ba betuli eno baani abo tuna tusonyiwa yita omukama wange munsanze ngenda kweyoleza ku bugoye bwa mwana wange nange bintu byantabukako jebaleko ssebo namuntu jebaleko bassebo amanyi abantu tomaluka kandi umaluka kandi nkutegeke nkuwulidde naye nga ggwe gwani omutuufu kubanganze bwe ntunula wendi ndaba omuntu gwe nnali ndabyeko gwe nnali mbaddeko naye mu maka gange kirungi nnyo nti omuntu gwe tuze naye omumanyi ekyo kinsanyusizza nti omumanyi kitegeeza osanga ebintu ebituleese ojja bimanya nyinza obimanya nyinza obutabimanya naye munsanze nnina emirimu gye ŋŋenda oli waddembe muzeeyo okukola emirimu gyo nga bwe twogera nga munaye nga bwe mulaba amaka gano nga bwe mundaba mukubonaabona kwendimu oba akaana kale kaalidde sinaana kumanya oli waddembe okukola emirimu gyo muzeeyi oli waddembe tetukuyingiridde mu mirimu gyo naye nga tubadde tusaba okwogerako naawe muddakiika nga mmeka kuba mulaba obudde nenja kukunya sinnafumba obusepiki bwonna buddugala nina okukima amazzi muzeeyi omukyalo oyo mumanyi oyo mukyala mumanyi ate sikumumanyi oyo mukyala wange mukyala wo ba yanoba yanobako naavawo n'agenda kati myaka emeka myaka ebiri myaka ebiri oyo aba akyali mukyala wo mukyala wange kubanga lwaki nga nti mukyala wange yanoba n'omwana nemwetayirira neŋŋenda ewaabwe neŋŋenda gyali neŋŋenda nafundikira nga afumbiddwa nemugjako omwana nga ndowooza ng'omukazi ajja kulumirirwa olw'omwana we kuba omwana namumugjako nga muto nga ndowooza ajja kulumirirwa bannange lwaki munjogeza ebingi lwaki temundeka nenkola mirimu gyange mumwaze nga baani okumundeetera wano muzeeyi omukyalo oyo oyina kyewamukola oyina kyomumanyi ekyomanyiko ekyamu siina kyemumanyiiko era siina kyemwetaaza namwegayira okugjako kyemwetaaza kudda buzi waka kubanga ewaka ngaera we mulabawo musanzewo omuntu laba laba ennimiro laba buli kimu laba omukyalo oyo bwaba talize ebintu byewamukola obimanyi siina kyenamukola era sisu bannaye lwaki temuddayo muwavuddewa lwaki temunviira ne mugenda omwana wange kubanga njagala omwana wange ali ku mmere emmere eyiyo naakagireeta kuva mu lumonde wuno lumonde omwana waaliwo nze kyalina mwana gyali nze nva mu mmere munsumbu emmere yino ndeese ndeete obukubu buno mubulaba nammwe omukazi yannobako yagende nyabo yine mekati lumonde genda kutandika kuwaata neno nina okwoza mukazi mwegayiridde ebbanga adde neŋŋenda newaabwe nze mbonyebonye twabonaabona ne mukyala wange ono nga tuli mu kayumba kaagwa kaali awo ne tuzimba ntukuba amatafaali nga naye yeyambula naye neneyambula netukuba ettaka nenzimba amaka gano nga bwemugalaba wetwandibadde tusanyukira nno byeka agenze kati muzeeyi ndaba ngaoli mukulu nnyo ku mukyala oyo omukyala bweba akuleseewo tokimanyi nti naaba asazeewo n'omutima gwe siyinza kukikkiriza kubanga yagenda okunjagala era nga ndaba ndi mukulu yakwagala oli mukulu anjagala ndi mukulu kati gwe lwaki owasalawo okulaba nti no osiraanya obulamu bwe nze simusiraanyangako
teyafumbirwa jali si mufumbo muzayi weka kasato inacho wakolo uyu mukyala sirina ze nimusajja munadini awedde emirimu namukola si uyo naye asobola uyo naye asobola okweyogerera bangamba muno gyentambudde yona abadde nga bangamba mbugwe wansiraami gyotambudde wa mubasaba abekinnansi nze nga nkusiraanya lwaki wansiraanya ngongoogamba muno bwesiriddawo tokolaki bwesiriddawo togenda kusite kijja kunvaako sikyakwagala naye muzeyi omukyala okutuuka gwe weegayire muzeyi bwabanga alina kye yakukola akyakusonyiwe nze mbadde nkusaba busabi onsonyiwe bwoba olina kyewankola sirina nze kyenakkolasirina kyenakkola naye gwe muzeyi tokwatibwa nsonyi omwana w'abandi okuba ng'ayita mulumiwamuloga awunya ye nga teyakwatibwa nsonyi kundekawo n'omwana omuto lwaki temuddayo gye mwavudde sikwatibwa nsonyi kulekawo n'omwana omuto nze bwemba nkoye mpisa mbeera gye wampisaamu nange yeyankoyesa abakazi bonna be wakawasanga bagenda mpadde saagala kwonoona kutyobola nnyo ensonga lwaki ngezaako okubiikirira abakazi bonna be wakawasanga gw'oli mwana muto wakawasa abakazi bameka oba olina abakyala bameka kakati bw'oli wasaako ogenda ategeera obulumi bwendi mu kusaawa zino ne mukyala wange oyo gwe nali njagala amatobutandeka mbeere mu bulamu bwange naawe sigala n'abamu bwewasizza watuuka nga okwenda nga tomanyi bulumi omukyala ono bwayitamu singa nali senda n'oyo sandi mufunye wange sijja kiddamu singa nali senda n'oyo sandi mufunye kakati bwobanga wamala omufuna lwaki wasigala oyenda lwaki wasigala okwana abantu ngato nze kino nkibabuulira naye mumuvuddewa okujjako nsanyusi lwakuba mmulabyeko kubanga ebbanga lyemmaze nga simulaba dene okiraba n'omwana nyinza obutamukulagaako adde nsaba nsonyi wondeke ondekera emirembe odewa okomewewaka oba ekituufu nze sigenda muzeeyi olina kye waloga omwana ono olaba bwosiriikiridde muzeeyi kyewaloga omwana ono bwoba ngaomanyi tino wamuloga kigenda kukuddira mbadde njagala mukyala wange nga sikyali mukyalawo wabula nnali naye sikyali kati ekyomwana tugenda kikola tutya ajja sigalawo nga maama ne taata naye nze sikyasobola kuddawo kubeera naawe zennakkoowa olw'embeera zo n'empisa zo kati nze sikkoowanga nkyakwagala era ojja kudda mu maka wano sijja kudda naye byonna bye wakola bijja kuddira kati kambuuze omukyala ono singa taadda mu maka gano togenda mujjako ebintu byomuteekako mbadde njagala nyabeere nga bwali sijja kubeera nange kinnuma kubanga nava ku bantu ze ndi musajja mukulu ne bangamba ofunye omuwala omuto lwaki wasigalawo wendeguusa bwobanga wafuna omuwala omuto n'asalawo okufumbirwa lwaki wasigalawo wendeguusa yalina ebibyo era kuba sijja byogera bingi twala erireka kwekangabiriza walina ebibyo weekaza sijja byogera weekazaakaza biki lwaki temundeka nenfumbira omwana wange teweekaza omwana oyo bwalifa olijja n'oziika kubanga nze maama bwena yakugambye n'omwana ajja kufa lwaki gwe sigwolwaki sigwe osooka okufa bw'oba tolina byewakola otegeera otya nti ajja fa nze sijjajjafa lwaki gwe sigwe osooka okufa njagala babuuza mwazze ku ki twazze nazze okulaba nti n'omukyala ono bw'obanga olina kyewamukolako omukimugjeko tetwagala kumala budde ekituufu okimanyi olina kyewakola naye weeka tulinga abali wano tuli mu katemba tuli mukola kirwaki omala obudde bw'abantu sabu gwe tulaba mwana w'abandi okumubonyabonya okutuuka kwekyo ajja kubonaabona gwe tunuulira ajja kubonaabona ajjala kutuuka zedda ndekawandekawo tondaba ojja kubonaabona nenvunza zituuka okulya mu matumulu ojja kubonaabona nenvunza zituuka okulya mu matumulu naye kakati sokolekegwenyawe yampisa bubi nyo
Chichiche kuhiso bubi. Ne malo kula bulichimu. Netu malo kulima bulichimu. Netutegeka. Kumba ina akukuta kukuta bukata. Akukuta teya soka kuhu. Teya soka kunoma uwosi. Towa soka mwisa bubi. Ya chochinda ganti nolio mvubuka. Yaringa mwagalangi ilari mbakaga. Mkwe gairi detata umulabu. Nebono gairi lota. Nebono gairi la. Nebono korota. Nebono korota. Na yese nga tandaba. Na yobu dabuno. Apu nyabu nyeza. Mbuzi zemile mbe. Mkwe gairi detata. Oja kubona abona. Mkwe gairi damuna. Oja kubona abona. Mkwe tomu kwa takubwe mleke. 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 Mwabata ya gala kubwe mleke. Mzee. Wacho mwana wabani tumuleka. Wacho mleka. Wacho ye yandika. Mureka kukula chini. Abere u. Abere u. Bera u. Sina chenyiza gama chuo bachu. Yeru waishite mufano le mugenda. He? Waishite mufano le mugenda. Zawande kamazi gama anji nyo. Kati nango kari za chini. Omo kaba kaba. Tebi nkwa tako. Wande sina kwenenda kudugama toba kino oba kino wande kamaziga manji nyo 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 amaziga ge wande kamwera amaziga ge nakaba nawe gwenjagala okabe paka ensiru eri gwao ani nawe bye wankola nawe wankola bibi nawe wankola binji nange nesala onkuleke wale yagala nze nkoleki nakola binji bitya binji bitya gwali ngo samba samba ngolo zanza sizwala bantu nako samba samba ntya osambe sambi okubye kubye oddota midodda matumbi wali agala ogo kuba mukwano mkaji obata mukubye ko tamanya nti omwagala mukwano gwawo ngamulwezi jantu kanga ntula butuzi ngompe mere nga sokugela kaluyi ka gambe munange gende wa musajja wo go wafuna nze ubawo chai nga uwanchawa Muzei, ono mchalo atali wanu lasonga yagala kudira. Omuchalo dalio ulasonga wa muloga. Era na okimanyi bulungi nyo ntwa muloga. Nze sire mulogo. Nze gomula bandi mulokola awedde emirimu. Kulaka le bwanga wentambula banga mbabuno yegwe. Jo tambulira ye wabi. Eh? Ani akugamba mbu nze ndi mulogo. Era bebe bimu ebya kuvako kuva mu makaga nokwetambuza kwera kuzala kuzamba denchi sirikide. Neka chigambe nono, anachigamba ne bao, joli. Joli mwela guze mbasao. Sikuwe mloge ya vikola, atibye bako la wani waijisa banagwe, nze siku loganga kwa mbako, yonesi bako. Kakade, ebendu wana vikoze, veolia yo, wabona wana na umusa jau, umuza ne wafumbi la ulo wafu. Mzee, sikuwe wabalo kwa wafu gala. Ha, Muganda wangi. Obwafu tebabu loga. Nse twali ingane mchala wangonu. Ngafe tukwale emiri mweja fe jechafu. Tukubala matafari ya tukatunda. Tuli memele ya fe. Ujiawe nuogo jejire mimonde jije. Taka lino liba la. Nga tulima nobulo. Bulikamuko na. Nga wafuna sedeze nga ayambala na anyirira. Kusaa wazino. Katajia kubanga. Atenze muna inalimu saja mui. Mutete nkanyaze siri ya duma wano waka. Ebijanjalo webiri bibiri eh tubitema tutunda bitunde we tubirima tetuli aduma ochu nabo mubuza salamu lisa ko maruma nene unyo kuddo bwete nga vaje vudde mu mikwano jango kutula nga abasajja abakulu tuinawe tutula tumwa tunyumya ku mweso tukubo mweso nendo kudda nasanga wakawagala nendo kuingira mu nyumba siraba muchi mpita munange Sina ba, sewa mugana ange chiruma, mtu gole se, nge mele nitanga kuchu. Sina ba, katesa waziro, afunye vizibu bie, ye bao gwari wa gala ye tainamu kazi. Asa ulo kuroga. Tainamu kazi. Watu ugeda uga mambuzi. Rashi jangeda yonawa nga mambuno yekwe. Bagamba, musajja wo bagamba. Bagamba, musajja wange jenava, kwe gairi, donso nyue. Muzei, jaga na nyo kumanya. Omuchalo nogena mujja kobi wa muteka ko. Muganda wange. Kigambe ekyo kiwa. Niyo oli muntu mukuru gutola bantu nokuze okola bino ebintu. Gwe giche kya kuluisa okuwasa. Bobanga semize. Jira bikali yandoga. Lwaki oyina yabana bakuru? Aha. Kati lwaki walwao kuzala. Utira bikuru. Ngashali muto. Yanda ba ina kye yankola. Nekwe tola bantu ne bitu byongera bya kisibo. Kyogamba katono yakuloganga oli muto ntina ali kufumbirwa. Gwe tola bantu ne bitu byongera bya kisibo muzei. Muganda wange.
atebo leba ne rwachi tebuvano ne mugenda kuba ebintu bye munzi za musibitegeera rwachi rwachi yogere ebintu ebye kisiru ebitaina na magezi buruomba buuza ekyabalese wano temukitegeera naze lwansonga ono omukyala njagala omugyeko eddogoli wamwe wamujewa wamujewa ewa bawe yatandise atya okujewamwe because nze nkola ku nsonga ezo nkola ku nsonga ezo lwaki yajjawo lwaki teyajja wange butere ate yajjegwewoa walejewano ekwatira ejambiya bawe tewotomuwera bulijjo omutematema oyomwera mutematema oluyo bawe Nero muna akula mte muja kwa vwala mtu uke kumaze Mufana nene mesa yomu kerezia Wee, siwe muno COVID ya yaja Mutandika butandisi Mutandika butandisi Gworoza gumu loga semba yo Gworoza gumu loga semba yo Senze semba yo na yo kutabula chizibu Okutabula omudogu Sichangu Niyo wabani, niyo wabani, wano genda umba mama afina, ne wano genda mubani, ne wano genda wa. Mudu wazena kwe tabulira. Elanze ndi kutabulira uguli kuotasa. Mugende, mugende, mugende. Sebo mbagobe wa. Muzei, totuita nganga wejusa. Nkugambye totuita nganga wejusa. Sija baita, sija kukolachi, sija kukolachi kugambye. Nze. Mukama asonyi. Sija kuonya. Sikuroganga ko. Mwanje oganyo na kalinzika. Kakati katika kwa kwa taloganga kwa obo lachobo yogina ndo togina mwanyi. Lwachi mwono nubula mbwaba na mbwaba ntu. Gwokadiye kumyaka jolo. Lwachi ya reko umwana wango omuto. Gwachi tufuna mkazi mwana laba. Kazi mwana baba dengo funa neba gendo na yaba denga wagoba. Ye ya nenebo. Ha na yu soko njeko chenangi chwa wante kako. Chichiche ya kute kako. Kata wali wamu kiyala wali musanze wa mtu. Laba waka wazise wuna. Pisa zumba. Ha wuna wazise wuna ba. Eh? Oine pisa mbicho vola batebanyo era. Gwe gwotu uko kubera kumyaka jino. E miyaka jwandi bado ina bazukuru. Gwuchini miyaka wandi bado ina bazukuru. Nekatila olimu mwakazi. Kakati, kiri zuba gana, genda mutandiko ulamu, nebao mbago mbago. Mbago jita, banda mutandika batia mzuri. Banda mutandika batia mzuri. Banda wabando mkoze chino. Banda mutandika batia. Atete naba, utandika mutandisi. Nebo nukavo marabisira. Muzei. Nde wande kankava. Nkugange muzei chino. Ono goa musoke lako. Chokaba ya wageno mwaga na yeti ya ina kumutu ya mwaga yene ya liyamuleseo. Gunwachi wefula gwanda nini? Ato chinuma ya mwana. Omwana sigwa muhina. Sigwa muhina. Omwana mwriya ni omwana katisitanaria. Uwa ngena kukumba. Katibobongo ya gana nyare ni mwana ulachi kwa kazewa mkwese. Tajia mwraba. Kakati mwongo ya gana tita jamwraba. Tego uweza chumulu mwana. Aya ya mwreka. Mwwe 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 Chino ulida vyo yunia. Yee. Kakati bobango sabado mkuza. Kakati bolo wacho mkazi tomoleka na avera mumirembe ji. Omule mesezo kuzara. Omule meseze mirembe. Omuloga ukulu kutawa. Omuloga mkuzi. Na ye mkanda wange wali. Omanyobu wagazibu omu sajanga ya gado mkazi. Mkazi ono na muagara nyo. Beri nao kutawa. Uwe mpisa ze mbimu yesu. Yandi wadambu ulida. Dige kati ya kwatu lide. Kati ya kwatu lide. Sirero. Sirero. Chogambe miyake vidi, miyake jona jama zemu bufumbo woli, abadenga tochima nyumbu. Elanga ngea ya mugambo, why. Nyoro alilata mazemu wa manyu. Katigwa tochima nyitu na mkomutu, uliokewa yogeze vinyo vigambe vya chisiru. Sija kuta. Na mjine miyake jambuwa, musira mumia. Mkendezo kuyo maluwa. Zamaluwa nyenye ila maluwa kakati kakadigena koza ngwe zamane, nkuba iye jia. Eh? Wakusonyi wa wankola chi? Haa, mkusonyi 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 wa wankola chi? Uli musajja mkuru, mwamule waza buli mkuru wa ino ukuloga? Haa, nenda sebo. Bera wo, otegere, nenda mfunza jakuru mane kukutukunu. Nembuza, eja kuru makukutu. Omusaji omukulu inaka wa. Eee, bawalata jasente. Wachi wadeka wakawalaka noka mani.
mubiulia wuna kubaga hei chuala ata chuala ata chuala chuala iranze buluwe mbele aga hei chuala ata chuala ata chuala ata chuala ata chuala ata chuala ata mzeyo uloza guo semba yu ulioko yu gire ngo bala ata mwoto uloza kubala ata aku urachite mugenda urachite mutambula ne muva makaga ange ne mugenda urede ya gari kaoda na agere na agara neduari angeriri wala kanjirene kuruja kuhanga okuvu wenda no mzeyo kwa chuba mela. Hey, agora a gente tem que ir na quarta. Canjeira curujá. Eu vou. Olo chiyanko na lawe chijia kutu mkate uo. Mzate sisa wala kwa isiza wento kumukazi. Oh, o msajia isiza wala kwa mkazi awata tegeira. Kwa ina miyake meka? Omanyobu omi wa mkazi. Ndi mzukuruo. Kakati chituwa ya mzukuru wange. O mkazi. Omu mkazi ono kwa soke lako. Kwa chibu wa soke lako sibu waluga. Yande kama mulumi. Wakula mulumi wampisa zo. Kwa soke lako. Ama kwa soke lako tika agenda. Kakati. No manye zepo raja mudeka nekuli mili mujangi bwa sokira kunga basa ologenda bono go go yakalo kwesira ko yono nokula mugwa bana sebo wandi nyambi kwatu muono nokula mugwa bana sija kusonyi wa mukazi oyo katika nkuburira mazima sija musonyiwa kwatu muono nokula mugwa bantu bolibo yakalanye nsonyiwa mukazi oyo okomanga wongo uliwe kabo omune nkubulire kisigadde ku ntobo yo mutima gwange kubana mirembe mbadde mwagala nye kati embera gendi mu yokuandi kati ngenda kudda ku zero ya discharge nawo ne nyumba yenyine kati bamanja abampoze obusente embera gendi musinungi kati kambuze waliogezezako kutukira ko no musajja munno musajja munani na mutuki walio muulidde ko kono yagala mutuki tako yewira naye ke nyinyi mbanja mbanti ya kubaka tuhuli ya nchi ya majambi ya wajia kute wa wajia kola chi banafi wetubeira mu yobo tambu ya nchi ya kuyugu watuwa mzivu katiembele yu nao webe kutisi hati neje tutambu deko yinini baku gamba ntio yu msaje ya siwa domo kazi wange vila lasija bioge boli jango liwe kawo kanyingize nkuza nkuba hii yeja Uchimanyi utinu uboi wala jigwonyo do mungi wala jigwonyo do mungi wala jigwonyo do mungi Neda sewo Mugizenku Emele yo mwana Naji watu wabati di Mzitia no kutia Janyo tide nyo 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 Weti sajinga kuwa mikola Wayogera wanloga soli dayo kuri nyakigere cyo mu makagana. Nanti byokoze bye bingomeza. Azanko yizo goroza ze azembo akwagara. Goroza kimure se wana akwagara. Doko deyo ita abantu bo wayogerera muntu soli dayo kuri nya wano. Ee. Dayo. Omagaye soli dayo kuri nya makagana. Onda komenye bunyutyo kimenye tumu kazi mufumbo. Lwaki tumuwa kitibwa ky'omukazi okubanga mufumbo kati kitegeeza lirewa bba wajjankola ekikyamu ate gwe obakola ekikyamu bba otalina kyakwagaza gwe gwe obalunduula gwe obamazeeko emirembe obaluzi omusajja yavuwadde omusajja omukusiza buli bulumi bwonna bwavuwadde ogwo sente zimu nkuwa emeka kiki kyoyagala alina sente afaanana nga gwe alina gwe sente Bakuba munsanje mva mu mirimu jange. Ayo senda abera na bino. Byange byange. Bino. Ne todo wada ambera ntu mu meka. Obo yango ndi azali meka. Za kuya kuyamba ngo gate ye yakusanga ngo kuba buloka. E nyumba yi. Oto. Bino. Eh. Zira gundi ayine senda kwati ko zibera ma dinisa. Kalwachi ta gumeki lizaka nikusawa. Lwachi ya kumuka madinisa. Obosa tino ina sente. Wenakoma webiyako manete ya yongera kwa yali akwesa. Ate nyongere nyongere lekani. Nyongere lekani. Abakazi bozengo wasabonga tebaina chiba kuongendeko. So wasanga. Kati awe mzuri lakino omukazi gwo wasize yabali mwe mikisa. Ojja kubuka tina ojja kubona abona.
Zisobola. Moje miaka wandi bado ino. Zisobola, sobola. Sobola kubona abonaje. Nebone sigevu. Nebone sigevu. Oja chitegera. Moje miaka wandi bado ino mukazi nga mutudde. In fact wandi bado ina bazukulu. Nene nechintu chembuza. Mwachi miechi wane. Neze okukakasa ojo ku mwana onobobango inacho wa mkuu. Nze sina chekwagaza because sikumanyi. Ono mwana muto boyo nonira future. Mwe future ni yakoma ta. Muto go muzara. Sinza muzara na ego tunure miaka jo nengije. Ngenda ba jeji. Omusajjo ina nenzi. Eh. Evisi bukuru. Kati goli muto? Eh. Wino ono nuka warajo unye warajo. Wakone dwa. Iranzi nwa nebo noka abotia. Okujako. Mujja kubona abona. Oyinoku soko kubona abona. Oyikumale banga lyonna. Nagame mvunze jakulu. Mvunze jakulu mane kumutwe. Ulabu wutu. Bakwate chitu. Bakwate. Ekikwanso bakutundu. Eh. Na. Ndoja muli. Dirwaji ya mugenda. Mugenda. Abuzei na. Tubale mwa magezi na uwe. Tubale mwa magezi. Tuwagera na uli mtuwe. Tubale mwa magezi na uwe. Uli basirikare. Tubale mwa magezi. Muri basirikare. Nenda kube nduru. Wena kube nduru. Keti gori ita wakwa. Atipo wakube nduru. Wani wani. Mveo mugeni. Tetugere pao. Katikona chokola. Tekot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 
Muda chitegera. Neba chita mugenda. Zisime nina kumani. Oba chachi mkono mzao. Oba nina kuso kabalo gabulo zo bagala. Chachi mkono mzao wakawano. Sila ba mwalono wata andiko kwa galo mtu nga gu. Chachi mkono mzao makagano. Na yono na future yenga aliku mtu nga gu. Omwana natuko kono na future yenga aliku mtu afana na nga gu. Neko mwono makawano. Nisanga bulitimu. Sandi badewo. Enkuzi no. Mere. Yenkomezao. Kati ndo uzolawa waraji. Temwani elate mwani nsanzi. Cheka na uri ulangama mwaja ando wakaru wabase. Cheka mwari mwui. Ensonga zobu fumbo muzikola. Ensonga zobu fumbo muzikola. Nye uke ndo kula banga atea ama njiga genzi. Nyinge chizibu chinkuba umesawo ya ngamba atea hako yobamu sivida dala. Nye uri wana togenda kukuna zadi. Omuchara uogeza kwa chimu gamba gamba antimani. Nibu umuta angwe wa ganti haa. Ukule kaga zewa msaja diyawa. Katigwe yembele yonasu uro kubeira na hindi chichi. Gwenye uluwati wanubu msaja angacha kwa gala. Mwani umarunzo msaja nisiku. Yango vanga. Titambulo vide. Titambulo vide. Zasitia kwa gala na kowa. Mwami umarugo inzo kwe sitwa kwa koye. Na umutu wa kugamati ya kukoyo. Inakwe tambulia. Newe yongera yo. Nomu vira. Nusara ogende. Mukama katonda ekingomezaawo nkuba terali mwantu so alaba ndi bingambe bugambi ne tewe na nyengera na munyumba yange ne munsika mama majangu jangu tukoboze mumbuza bichi he chiche mumbuza mairwa chitofune chisa mumuti maguka sajja we ono todda mumwega njira ono mwete mwegera ajja ku testinga ku chicha koze. Obuntu nga buno bwetaaga soka. Kirizo bagana. Nze sina kyenna mukola. Atongo bwendo yogera wano tiro bajja kukona abona. Echachi. Echachi. Maso laba maso. Echachi. Eh. Gali nga gatege. Eh. Echachi. Namukola ji. Namukola ji. Gomo nyini. Momo uta ho. Tate bicho. Atabiri. Atabiri. Yabache chita bantu. Bajeba nyambe ko. Eh. Wano bajeba nyambe ko. Makagage. Muda makala ina muda mkutani kwa kunchobo ulo mchobozi. He? Maite mtambla ya mugene. Nga kote luko kwa mwenda kuluzi. Chewe na maite mwana tarie mbere. Tarie. He? Nange ne chanzi. Mwa mugene mugene. Mugene. Mwende de wamwe. Nga munga nizewa mugene. Tamre mugene. Mwesewo fete tuina chetukwetaza. Mwina. Nkugaji fetu tuina cha kukweza, cha kukweza. Hei. Choi ino kula kili chini choka, manya choa kolo unumana. Nizo tambula nenyenda, ino jakunonya. Sija kunonya, sija kubano. O jakunonya. Eja, era kwecha kulese wano. Era chili kuze, wakajo wano ngambe mirundi ebili. Eranga manyitino mtu kwengeno singana ne. Okusizi na kutifana nche nalala ngo ine mvi. Nga manyitino mwombo saja wakula wa ina magezi. Ojo, kwa na ndemo sero. Katino ulida. Ndemo sero. Musaji wa mgeza. Osaze siria, ndemo sero. Omusajja omugezi abeeranga bwe. Kyofuula abantu nga bwe omuntu eyatwala omukyalo oyo omuyita olaika omuliko akakwate kubanga ejjoogo lina lingi banaye tunalabagana tetumanyira naawe tetumanyira tugera naye gwolo zaffe tugenda kubeera ngano basiru manyi mube mbakwasa eddembe mutandika otuyisa tojja tumanyira oluwa local defense oluwazi. Uliwaro kodifensi? Mba kwa sechi samwe. Mbuza. Mbuza uliwaro kodifensi? Oje kuji. Uliwaro kodifensi mujoga. Uliwaro kodifensi? Nza sina chendi. Kata ya nge nja kugolole. Kata gojo chidamu. Nkugambi. Gojo gelo chidamu. Nkugambi nja kugolole. Oja chidamu. Oja kutuka na hawe. Neze nga to zambuli. Oja zambula. Mwobale jogo ni wale esewa. Oja nga toja zambula. Na gange genda. Boliko maongo uliwe kanga tukuli mchalo. Luwachi, luwacho ya gala nzanyi, nabuda woku malanga nga zitane uo. Luwacho ya gala tukome uga sina mchalo. Mwanza zaalizi kurumieko. Te wali na hivyo mtisa tise, ndi musoga. Akato ogena chite kira. Mtisa tise liya bantu na mwe. Ogena chinyo nyoka. Mfuza za njime, gwolo gawa mpe mfuza. Mfuza walue gwanga leta luma. Mkugano. Te wali gwanga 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 gw Tazaga otise tise, oyo wala jugo mwinyo abalimbira bwerere, muve kubuvera. Omwana wabandi oja mukola.
Sebo. Kati nukaladi. Ankubolire. Kankubolire ko Sebo. Nze gwolaba. Nekintu eki. Bapita mutamanyirwa. Ati ab'okukyalo kuno. Abo boosirwaza. Abalowooza nti nina ky'oli. Ate ani? Era nga bw'olaba. Tula wansi. Twagala kumanyira. Katojja tuula. Katojja tuula. Katojja tuula. Kati nange kankulage nti ojja tuula. Lwaki mungenda kweta abantu nze njagala kummanyira nkugambye nze bangambye defu kyo lyoyina baki nnyinyonyodde nagezo okujja nonga nkwetegekedde nsose kuwa kitiibwa nga nkubalanga omuntu omukulu nja kuyita abantu njagala kummanyira abantu abakungana ojja bayite kale yobayite olabo baba alina kye banankola lwaki mumanyira abaana baba bajja kwokera bwerere gwonoomanya olina ku mwana ku nsiko nosiwalira eri bajje banjoke bajja kwokya. Nachi mumanyira abaana b'abantu okutuuka kwekyo. Nina jogo sirirabangako. Siranga jogo nga lino erituusa ate erikomyewo ng'era alireeta yooyo. Aleeta jogo yono. Siranga jogo lirire. Baganda bange. Mumugera ku olowooza oyo wala. Lwazaalibwa kubonaabona. Kubanga ndi musajja mbonebone kubanga nafuna gwe omukazi. Gwe mukite wabaawo. Tori mulina. Oroza ya yagala okubera wano. Ayagala nyo okubera wano. Bwani okugamye na yagala okubera wano. Mwafuna ganye. Kira ikanaye wa mubbe kuli umulala. Kaya ikanaye wa mubbe mubbe. Onaya kambi wa mubbe. Wa mumuje kuli umusaja bambi. Ndoza leka chakaba. Kwa kusinga kubaga makiali uizo utamala. Nye waguru umani wabaya singa muna hizo kuhuli ya unga uina kuhumanya hizo kusinga kwa nangu mkazi nandi mwagaya neka tiyalo embeda nandi ya gado kunda mositoka mtu ya yali naku mmoto kambirenga nandi mwagaya wawo uzi unaye guli kubwe katukwe tukakaza tuti ambaye vizibu vyo nandi kumuchara wachanga nao inayo kuhuzibu awo yansangi ya na yachi mani mti embeda jinalimu yali nungi embeda jinalimu yali nungi tayari imbi na yo uzibu tuata ambula kuni tubuzula. Nibo utamula baga njengo toli na uzi. Aika ya kola nebe vyo kama mwze na viku kola. Yee. O ya kubba wano. Kwa haya wakati kubba kubbenu. Nule aso aloza cha kubela nae. Nene wa mubba. Nawe nane wa kubba yo katono ya kubbie yo. Katoli ya kuloga. Kwa mkazi buruwari mbo mkazi wa mubbe wa muno. Na kende wala. He. Oma nomla la jam mubba. Kakati lozo ya kubbe yo. Gada yo oli. Katolia kuroga nso sinzi kubanga go wafuka kya kubba atana we bajja mukubako kubanga yecho chijiawo kya kubibwa bekimala wewe wacha ndoza wagaze no chirimba lole kisi ndaba nawe bajja mukubako like amando za checho ngaba yabachi bawale wangi neri bachi bye uloza go wabye mu. Londo denyo msoka kwegira na ye mbeera sama nyanti lituka kwecho kwe vya genanga vichuka vidiyo vya vivu wako nutanika kuda kuchidala yenso vio ya kati oyo mwana wafuna oyo mkazi wafuna wanechizi kati kwe vya vitu vijane vimukuba mkazi ya ngambia ine vimukuba na akalambala na abangu mufu. Kakati yewe vimpe vijali mkuwa singa akera kumacha na afunichizi. Ugenda genda ugenda ugenda tandi kila wa. Cheche chavi nkwesa kubanga kati embeera jeji yalimu. Yomu saji ya sara huku mkwe kabuta ngama nchi wabatu koletu wabatu koletini. Korola. Kana ya kutunu ulide. Singa chivade chivonai mateka mbade nyinda kuku volu yi. Oluwa loko defensi. Mbade nyinda kuku volu yi. Mkubuli de singa chivade mateka. Mbade nyinda kuku volu yi. Wandi chijemwe nja uwe. Mnyangu ile nonze duwale angeli uola. Mbea wala kugeni. Mbele mbu. Mbuna musaje sima nja uwe. Mwana jamu kulia lore kisi. Zede za mbina. Kati mbuna oli muzado. Ino olu kumiru wanga. Nari ya lore kisi. Kanda olu kumiru wange. Kitu heote ili kufumba. Wabanze nari ya chii. Na oli muzado. Nambu ino mwana. He. Wazi mulina. Ha. Namuna waketano.
ya. Mwurukumi lwa mwana. Nale lori. Zebu ozebe. Zino za. Manyira na. Aa. Wabwafu wabwafu lese wange. Ha siwa mtu mwafu ngono. Wabwa wango mwla yo mudidi. Sawa ugo mudidi. Eee. Ugo mudidi. Mudidi. Kasi ugo nao ugo limbiraka wa tukuwara jimbo ino mudidi. Kukai mudidi. Ugo ugo limbiraka wa ringa mwana. Mwana mwana wara jinti na ugo mudidi. Uwe ya kubozi labi onsembelela. Kubozi labi onsembelela. Kubozi labi onsembelela. Nechi chicho nunyako. Muzei. Jambi ya angeduwa. Ewe vena vena chagala uyo. Neda. Musenge musenzi manyi muzite mfire wano. Nze chenja gara chiri echi. Okulaba nga chowakola kumano yo uchumujako. Mbuza gona wako wa mubba kuhuli ngana hebo ya mubba kuhuli. Nze sagala kumanya. Mpugandi chimu choka. Chowakola kuhuli. Katuwa gala kumanya chite gezaji. Tuwa gala kumanya chite gezaji. Chowakola umano no uchumujako. Nkugambi ya chintu chimu. Toya gala kumanya. Chewa kolo umano no chimuja kwa. Wamuba kolo umusaje ya muzi bako. Gwene weka achilavi kagone vune. Chino cha kubibwa, cha afuka cha kubibwa. Atena wibaja chikubako. Katuwe tunuwa. Mazima dada. Nze, ne unye no kwe unye. Waliyo ya gaza chaka sajia kama mazima dada. Haa, jina. Nga kalabanga kaina mazima. Wamalo kuzaro mwana nefoka musiru. Bwena malo kuzaro wamalo kuzaro mwana nefoka musiru. Sajagwe. Hmm? Uli wala machika msiku no. Hmm? Nze nseka nengwa nechiku. Kumala. Nje kutunulia nezeka. Gwo bwo bwo togumikiriza ne bakubawo. Togo akaga ha ne. Gaye woyo juoba de. Nakafumira bameka bompa de. Gwo akawasa bameka. Gwo akawasa bameka bchanga agenda wakawasa bameka. Ani aba wandika. Nze ndi musajja nokusajja lata. Katuno mulira. Nyo musajja nyo. Eh. Oroza uli musajja beranga gwo. Akati njalo kutegeza. Nze jajja wange yangama ndo muntu aina akalebeta. Eh? Tokasagi sanga. Mwurila mbumu paina karevita. Hey! Kati, hey! Kati mbuna ozade, kati wangu unye mbuna uli mtu mkuru. Aba ntuba jajeri, aba vubu kaba jajeri. Kati mwana wanga, mwana wanga janga ngaba uye tuwa zara ya mwana mreni. Nga janga ngaba jajeri, nga nganyiga. Nse sami kwa msanyusi. Aba nga, kati wangu unye mbuna kucharo kunu. Sima nchi, aba ntuna baba vubu kaba jambu kwa kujaka magezi. Elamba wabulu unji nyama gezi nye, elamba njaka la nyo. Chekugame jisingamba hita hali nzo kukumako mbuliro. Taso kwa chono tatu ina budebo chimbo marani. Nze singamba ita, bai nzo kukumako muliro. Singamba ita, mbaite. Ah, siru walileri na uwe. Katisebo, wanowange, dano makaga ange, mbasabye, mutambule. Kwa chite mua miaka jamu, mule kutule itano bedi. Miaka kwa kulia. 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 Katugwe miaka joo inaje mbele joo ide. No, utuwa mwe wa chichiba chovula watuwa vuma. Chichiba chichi. Chichiba chichi. Chovula watuwa vuma. Chichiba chichi. Chichiba chichi. Mugende. Wabana ya wamu bie kuhuli. Ha. Genele choku bibu wacha mchibirao. Tamaleo kubenda feno. Nze, njagalo kubu ulira. He. Musa nze ngeenda kuwa tira mwana mbele. Hmm. Nkwe zizo. Zibanja kuweze kwa. Chigomora mazitemuli. Nyingi za mkwa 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 kuja. Mkuza mkwezi kuwata. Oba ya kuwade sede mika. Iwe paka ya kwani. Hmm? Chintuchiri simu. Chintuchiri echi. Muganda wangi. Yangu tuogere. Ogani mutambule mugende bolifu n'obuddo olikomawo ne nkubuulira kye mbadde njagala okukola ki okugamba
Mtasokola. Sina budde umala nono waraji. Wena weno olinga gwe fumbiro lya waraji. Bato olalo umala nga kunku vila simu, nongamba tonywa. Olalo umala nga kunku vila simu. Olinga gwe bruwa liye nini nini. Na yo utakuta. Ano gwe umala mutaja sokola kwanga nyomwege. Anywa kakirabu. Tino ulira. Nini funo bula baba na baba tuna mono no bula mu bwabwe ne mono no bula mu bwabwe imagine amagezi gemba wagaligamu mukomanga wo ulalanga namu muli balamu kalabi nenga ata mukomeyo na ye yanyu kuanga alaira mbutali damu kulinyawa era ne unyizo kumusanga alinyewa bwalida nga alimula nga woliko mawongo uliweka nibako chenkugamba kesa kola bye sina munaso nyuwa bulabula olulimi lwengendo okoza naye ono mbakubanga sina okozesa olulimi chigo okozesa olulimi chigo angene simbulize nebisolo byange kubanga nze sagala jogo katam embizi ayo jiraba yali dekajo kuva obwenja Mbakamba. Erana chekana na. Leta. Ujela hii. Unao mwine njaulo na kabiziko. Wakabiziko mwine njaulo nako. Bye, basibude. Ah, tete nao. Ama jamu tukeni. Unao mwine njaulo na kabiziko. Kansu, mwine njaulo na kabiziko. Mwine njaulo na kabiziko. Mwine njaulo na kabiziko.